makasoy. Wala din yap. Eh. Ngap sa isok ko lang. Kay. Minayon na bilabo. Ma'am. O mana ba ne ba mo wadde bilabo? Eh? Tola ba? Ebe bion na bilabo? Bion na. Atenno ne bilala ba bitutte mtwazi. Eh? Omwana banne baamulaze okwagala. Omukolo gwabadde gw'amaanyi bwe guti. Omukolo gwabadde gw'amaanyi abaana kye baakoze munnaabwe. Kwe kuba disiko mpaka ku makya. Nkugambye. Nange awonenga nti kuno okuzaala kujagaana. Abaana baakyakadde. Mwakyakadde. Kye nalabye. Essanyu lyabuze okutta. Bw'obeera gwe. N'ozaala omwana wo n'atuuka ku ekyo. Eu não sei se você está fazendo isso. Ne mukuba endongo nekeesa nga ndi mu nyumba yange manju nebase. Lwaki mumanyira? Tekwabadde kukumanyira. Ne mukola omukolo abantu ne basimba ne mbalengera bulengezi nga bakyamamu ku nyumba zange. Omukolo gwadde mu ssente nga mmeka? Nzitegedde bukadde butaano. Kusoma kye nnamaze bukadde ngoobu. Kati nentegeera nga ssente bulabika muzirina. Basondedde musondere. Ennyumba nzongezza. Gwe nkwongezza. Ogenda kuwanga emitwalo aga. Abasonze eza pate bakusondere engeza enju. Ntegeerekese. Wenyamira ku nyumba zaali lwaki nyumba zange nkookolyabo tyensimba. Yakigaana okuzimba n'otuuka buto nga tozimbye kukubira nsingo ku nnyumba z'abanno kuba tolina ssente ze nkwongezza kuba toziyina kwata ekkubo jjamu ebintu byo n'ebirabo bi ove ku nnyumba zange era nga landirodi kino ŋŋenda nakyo mwampise essaawa y'omwana kale Thank you.